Oh, mwana gwe Brenda. Nina mawulire. Gano gocha. Setula. Oza mawulire ki? Soko ngamba obono ngamba. Mawulire gajjo. Mama. Ana bye yapadde. Gocha. Soko lumpe. Alino terera. Oteredde. Omanyo yagala nnyo olugambo mukazi gwe. Ngamba obono ngamba. Banango yagala olugambo. Chichi. Oteredde nduku. Tandi. Nange katerere nduku kaluleta. Omanye ekiriwo John omwenge anyasala afuwa n'enju neefyo nakala ate ebifo bijjewo munnanga abikolera ddala okakasa amazima ekimuli kiri omwana amanye ebyawandikibwa kati ate oba tebiri abikola budde ki oba ate yabitandika atya fiyonna muno omumwa gwo mwe gutatuulira gwogwo gutudde ngulaba nedda gwaza okubiŋŋamba nawe n'owuliriza tekisoboka kyo ntayinza kukola bintu ng'ebyo gy'onanywa omwenge anywa sigala afuuwa anywa n'enjaga byonna yonna tewali badde ggwe ate ggwe n'obyogere munnange mbuuza wabijjeewa tandika nga lutandika lutya Ana yabigambye nze ana simwesigamu naka jukira ana tayagala John era kabwana nkati alaye kamuwayirizo munnange si ana nti yamulaba yagambibwa Andrew ojukira lwe twagenda okumulambulako nga mulwadde John kati ana yerabire kasikavu ke kati tuvaayo jukira nga Andrew ng'agamba agenda kudayo akanoni Andrew yamusanga ngali kunjaga nesigala n'omwenge naye tekisoboka naawe nkugambye ana yajjabuuka kasita Andrew yamugamba kera nawe kimanyi ebyo ana byayagala mama yajja n'angamba mwana gwe Fiona kyennawulidde konza ate ki ng'alyoka binteerako naye gwe mwana gwe kakasa bituufu sisobola dde okkiriza kintu neki naye no Andrew talimba jukira Andrew mukwano gwa Andrew ate jukira Andrew mukwano gwa John tindawo kati alina nakuteeramu Andrew owuliyanga wotudde ogamba bwotyo nti Andrew ye yabigamba Ana kyandibanga kituufu kubanga Andrew mukwano gwa John otyo kubanga nange lwabutayogera bulijjo nsirise nga kinnuma bulijjo olinda ki nga kinnuma naye kyandibanga kituufu John yali akakozesa ebitamiiza okakasa ije gwe tomulaba nze nadde manyi lugambo olaba obumwa bwa John kuno kwonna buddugavu aleka naawe Brenda tewakana kuno kwonna buddugavu bwe buba bwaddugala nekitegeeza ati sigala awedde emirimu naawe obuddugala baba bammindi namugambyeko nti John afuuwa emmindi nze njogedde sigala nvaako bonna mukka gwe sigala omumanyi wangi maama era mwana gwe bwe kiba bwe kityo nga bw'obiŋŋambye muneeno mwejagalira ebyonoonese wangi naawe bulijjo byagala olinga Ana binyumira sempozi zaffe naawe zimanyi era wano wenviira wano olagawa wa Ana wa musumba ate ng'ogamba wakimusumba nga lwaki abibadde mu bino bwetala nti omuntu we gwatwalira waggulu buli kimu John bulijjo kikuluma si nnyo naye era nnina omugambako ng'omutandika otya watulaba nti aba ayonoona erinnya ogamba mutandika otya nze mmanyi we nnaamutandika nze tekasa tonjogerayo ate gwe mmakuteeramu nze mbadde nkubbirako Ana yanzibirako nange mbadde nkubbirako tonjogerayo wa musumba naye nze sirina gabituulamu nkubuulire katala kujja mu ofiisi yange naye mujjidde mu ofiisi eno Chichi oyina ekyawandikwa kye wasomye n'oganda ekigaano ne takitegeera bulungi ozze kuyambako kukitegeera musumba olaba nzize manya waliwo ensonga era musumba olaba nzize omanya waliwo ensonga nga nkulu waliwo ensonga manyi bayibuli etugamba nti ebigere byo nga birungi ate ebigambo ebino yinza okuba nga mu ebigambo ebyolese nga birungi eri obulamu bwange oba eri n'ekkanisa ate nakinza okubuuliramu ozze kumbuuliramu tewali buzibu muwala wange nekikwata ku mukwano gwo John nga nina ba mirundi ebiri
John oni akubeere nnyo ku lusegere mukwano gwe nnyo. John mutabani wange. Oyo yennyini gwe njogerako. Ono amuweereza mu kkanisa. Ye musumba. Abuulira asoma ekigambo. Yoyo yennyini. Gweta n'okutuma mu makanisa amalala genda ampulizentingi. Musumba oyo gwe njogerako. Waliwo ebitali bituufu ku sayidi ye. Yabadde kiki ekyamutuuseeko? Musumba. John oyo gw'olaba. Gw'oyita munne nnyo anywa omwenge n'essigala.